Kale nyongera okwebanga nkwebazaako mugana wange wenna gutambula naye nkulisiza mu bulango bwa bakama bange nawe yakatweyungako tokoze ensobi weno ssaawa nyini okuba nga otambulira ddala naffe obulamu butambudde butya kansubire nti obulamu bulungi njagala okukubiriza abantu mwenna nga oze mu luwummula wano mu ggwanga Uganda enkuba etumukutonya ate amakubo gaffe tetugeesiga gezaako okulaba nga woolaba amazzi toyitamu ojo enkuba yatonye olunaku lw'eggulo olunaku yatonya ku Lwokutaano ku Lwokutaano enkuba eyo yakosa abantu n'embizimbe byabwe ne bagakoma amazzi ne gafloodinga basuubuzi amazzi gakomyewo ne gatwala ebintu by'abantu bingi nnyo gavumenti KCCA tenavaayo kwogera ku nsonga eno nga ne lwankubadde abantu abasuubuzi bakyalina mu kkooti abamu abagenda okuwabira gavumenti okulw'amazzi bakyali mu kkooti kati olw'amazzi gakomyewo ne gatwala ebintu by'abantu nalabyeko nga wodda ku mwalo eno osobola okubeera nga bw'olindiridde n'ofuna entebe era gwe ababadde baagala okukola amaka by that time badde bagafunira awo kubanga entebe yadde esobola okujja n'ofuna ekitanda n'ofuna amaseppiki n'ofuna buli kimu ekikola mu maka n'ogenda bugenzi n'ofuna bufunika motoka ne kakutwalira ebintu ewaka obufumu n'obutandika kakati amazzi gatuta ebintu by'abantu gavumenti ekyasirise terina yindi kyeyavuddeyo kwogerako nti waayi kino bwe kiri naye zaaka nga tutunuulira ensonga eno amazzi kibuga Kampala kiki ekyatwesibizizaamu nnyo tutuuke n'okubeera nga ku myala amazzi we gaali badde gatambulira tuzimbawo obuyumba era tulabe nga tusikiriza abantu okujja nga bayingiramu Kampala eno abaali bagipulaninga ndowooza yali yakubeera mu bantu nga 10,000 gyokka sofaka tuli mu 100,000 nga mmeka tuyingira mu miliyoni abayingira mu Kampala lwaki tugenda ne tunoonyayo ekibuga ekirala ne tukola ekibuga ekirala ekyo nze kakati ndwakubanga nti siki ninze campaign yange yonna nze nga akyogera lumye ennaku zino nti tulina okulowooza atirisi ku kibuga ekya Hoima ndi Hoima tannaba kubeera developed one Hoima ekyokubiri kyayina tali wala nnyo ne Kampala tali nnyo wala ne Kampala asobola okutubalansinga banga toyinza kugenda Jinja ate Jinja wala nnyo kumpi tetuganye hakati kitegeeza kyekyo nti Hoima ono akyasobola okuba nga azimbibwa n'ateekebwa ku ki n'ateekebwa ku mutindo nti ebibuga byonna by'ojja otambulamu bijja bibalibwa bijja biteekateekebwa okitegeera tikakade sawa sino Kampala itali ku plan tukirize tugaane tikampala sayo kiyinza okuba nga tumukolera nalabenga abasobodde okuba nti bajja basuubuzi ku makubo basobodde okuba nti bava ku bavuddeko era kati Kampala yono basikiriza otyo okuyingira amaduuka nga amaduuka ga floodinga kikwangwira kati okubanga otambula ku street za Kampala noyanga nova ne mu kibuga nti kakati sawa zino omuntu asobola okutambula obulungi nayitamu ku Lwokuna temukyali jamu jamu ebyaddala ng'otambula omanyi osobola okukola emikono bwoti wegaziya n'otambula ng'ogimuba bwoti otambula bulungi kati oye Kampala kati yo step esooka tasobodde okubanga tugituuka kwa yasobodde okubanga ekosa bannaffe ekyo kyo tunaffe tukimanyi ku mitima era naffe kitunakuwaza kubanga bakadde baffe badde bajja akawogo basobodde okuba nti babajja ku makubo ago naye ate kali awuyinza okubanga olaba nti step yasoose yeeyo step eyokubiri gye twagala nti batugaziyize emyala gino bagiwe direction amazzi galagawa emyala babadde bagigaziyiza ku myala gye gigenda emyala kati tugamba mu center mu Kampala kuba wasinze okufuna 18 yes emyala gine egikola wano mu trench ezikola wano Kampala wansi bali bagigaziyiza era ne bagizimba bulungi naye ekireeta amazzi okufloodinga mu maduuka g'abantu nti gye giraga si wakole gye giyiwa bakoze wano naye ate gye giyiwa si wakole ne kasasiro okubanga yeetuumayo dda kakati ensonga lwaki osanga amazzi nga gagenda ne gatatuuka ne gakomawo ne gayingira mu bizimbe by'abantu ate kati kino kisuubire nti kubanga kati enkuba ennaku zino eri kwegamba eddiŋŋana leero bw'etonya n'ekyeyina okutonya okitegeera nga ate etonya muki etonya ng'esaaga naye ng'etonya mu bungi kubanga waliwo ekyanneewunyisizza awo ekibuyaawo awo ku nkulungu y'ekibuyaawo talabe nga amazzi gajjudde
nenebuze kitabanga waawe ekibuye kubanga twali tubira ku batabata wabadde wajjula naye wana ekibuye mbadde sikirabangako nga wajjudde bwe watyo ng'amazzi nga ntobazi kakati twasobodde okubanga tukiraba kitegeeza ki kitegeeza nti amazzi nga bw'ogambye we galina okulaga awalina okuba nga watereezebwa nti twatuuse ku siteepu eyo kanwi naawo nga tuvudde ku political wing kubanga KCC erina wings bbiri erina political ne technical nti can we at this point okubanga tukozesaako ku technical wing ye technical wing eno ba engineer abalimbe balina okubaamu ekirungi ne political nogo twalese mu political is a engineer katannaba paka ogwokutaano guli wala nnyo okusinziira ku bizibu tuyina essaawa zino okitegera bibaddewo ebbanga tetuganye naye kati basazeho okuba nti batereza kibuga basobodde okuba nti batulaga ekyaso basobodde okuba nga bakikola ekyabasuubiza okuba nga abajjawo nebisigadde kati Kampala tumusuubira okuba nga tetukyagala kulaba mufuufu n'emu okubanga ekibuga kiyonjo nnyo okitegeera kakati nga tuvudde ku ekyo betugamba technical wing yeekola ddi ye technical wing ani agyogerera okitegeera kubanga fenna tulowooza nti iddi wa Kampala yakulya technical wing ba engineer n'abasigadde kati eniya political road mayor yakola atya yagikulembera kati kitegeeza technical wing mamba buzeki gundi gyoyina gye tuyita kulu gyoyina yonna abantu bonna boyina staff yo ba engineer bali ku mutindo gwenkana kigwansi yonna oba nedda kubanga batugamba nti Kampala oyo bali basobodde okubanga emyalo egyo bagiwa bajeti yaagyo bajeti eyo ng'ekwatira mu billions of money kalwaki bakola akati omukulu eno hamu ate yakolawo Lord Mayor akugamba nti bagenda okusaba sente mu government ebawe sente basobole okuba nti ba-implementinga kino kubanga ati ba benchmarkinga they benchmarked ne bagenda ne mawanga agakuzeemuko agasinga Uganda ne balaba embeera bw'etambula ne balaba nti emyala bagikola batya egyegiyita mu kibuga kubanga buli gwanga lirina emyala egiyita mu kibuga naye kati bo bagenda okubenchmarkinga ne bagamba nti gye tulina ekirowoozo kye tulina emyala gyaffe singa tuba tugiwayidenize tugigaziyiza n'okuba tujambusa mu bbanga kiyinza otwalira emyaka emirala 5 nga tukyali ku egyo nga gitutambuzaako according to KCCA Lord Mayor akitugamba naye baba bakyali awo daba ate obawa omukulu Kigundu Amisi nti asobole okuba nga aziiba ki omwalo ogwo agaziye ate asobole okuba nga akolyako n'ebibye bizinesi zize kituufu hamu yasobodde okuba nga azimba amaduuka ago of which essaawa zino tumanyi nti wakabadde kakodi abantu bana basuubiza okubagoba ku makubo basobole okuba nti bayingira waliwo bebawadde amaduuka ne babawaayo emyezi 4 thank you so much bavudde ku luguudo kati just no nti tewali dduuka ligenda kusigala nga liri empute mu kibuga era kati essaawa zino ab'ebizimbe beeramula gwoba tewagala bagamba nti waliwo abalala abaagala edduuka eryo edduuka lifuluma leero omuntu afulumamu leero enkya ne wayingisa omulala kuba kati n'abalala bafudde ku makubo kati kino kikuwaaki nti business wise abakulu bano abazimbye amaduuka bo bagenda kubanga bakola naye ate embeera y'ekibuga yo okuyambako bano abantu balaba bulijjo n'abantu abali maduuka agammwe mubakoledde ki okitegeera nti kati twetaaga essaawa zino twetaaga support system gavumenti kiyingiremu kino kya gavumenti okitegeera kubanga nti tulaba nti ba Lord Mayor baffe babanga for ceremonial I'm sorry to say that nimbanga ceremonial babanga just ba mikolo lwaki ba mikolo toyinza kubanga Kampala ina minisita babiri aba Kampala nekyo kinewunyisa andikanize ndaba bonona sedeze omusolo tuina ba minisita babiri aba Kampala tuina executive director tuina Lord Mayor okitegeeza abantu bana kati kitegeeza nti gwe Lord Mayor byali byabufuzi ekyaleeta iddi mu KCCA kwali kuba nti bakendeeza amaanyi ga Lord Mayor okitegeera politically kubanga Lord Mayor alina amaanyi mangi nnyo genda mu bibuga ba Lord Mayor mu bibuga ba Lord Mayor balina amaanyi agagamba ne president agagamba ne ba president abamawanga mala tolina kulinnya mu kibuga kyange bagayina bwogenda mu New York essaawa zino Lord Mayor aliko mutabani wa fazali wano mugwanga na Kampala mugwanga na Uganda Zoharani Mamudani hakati oyo Mamudani yavayo ko kubanga gamba ntinze Benjamin Netanyahu siri mukiriza kuyingira kibuga kyange kya New York
ayina amaanyi n'obuyinza olaba obuyinza balodimea balina kakati obwo obuyinza basobola okuba nti babukwata ne babujja ku Lord Mayor ne bamukendezaako ku buyinza obuyinza okuba nti akola ebyengeri gyagalamu ne bamukendezaako ne babuteeka ku ED executive director ne executive director kubanga naye emikono giba misibe wadde bamuwadde obuyinza lwaki giba misibe oli omukulu yasalawo buli kimu yani Lord Mayor government ne president bebasalawo buli kimu okitegeera so akati gwe naawe executive oba ED oyinza okubanga olina ebirowoozo ebirungi nnyo ebiyinza okubanga bizimba Kampala nemufuula waliwo asalawo man from above. Thank you so much. Kakati ono asalawo walibanga ekibuga akyakyagala kibeere kityo n'okuba nti bo endowooza yaabwe egamba nti waliwo omuntu gwe nawuliddeko yagambye nti ze singa baali bankwasaamuko ku buyinza omuntu akolera omuntu afuna 15,000 olunaku yabadde mugoba mu kibuga okitegeera naye gwe kawunti abantu bameka bafuna 15,000 mu Kampala olunaku n'abali maduuka abo bangi nga agenda nakola n'afuna 15,000 nga justice ageze okuyiribira bano ab'obuwoteeri bano batambuza emmere abaana abo n'oluusi bamuwa 3 anti esiwaani yatise ate emmere simanya giyiye n'ebisigadde akomekeza nga zeyo nemeka ne 3 ewaka kakati mu kibuga muno mu kibuga Kampala abantu abakwata omutwalo olunaku abafuna omutwalo oyo nayisa n'emikono mu face n'agamba alhamdulillah ng'afunye omutwalo gonna nti Kampala wobeera ng'osobola okufuna omutwalo gumu ng'ogutereka ng'ebyokulya biweddewo biki n'otereka omutwalo bamugagga oba mugagga nnyo kale tugamba 28 gyemitwalo gya 28 kati ekyo bamugagga nnyo mu kibuga mu Kampala kati kitegeeza nti bano bonna oli yakugamba nti singa Uganda bamukwasamba olunaku oba Kampala ono nandibadde nga buli afuna wansi w'omutwalo oba n'omutwalo ogumu afuna wansi w'emitwalo 2 ng'afuluma Kampala adde wawoobwe mu kyalo okuba nti alima okitegeera so kati endowooza ya wano yakuba nti abantu baffe kubanga kyensuubira bwe giba giweze emyaka 40 essaawa zino nga gyetwogerako gavumenti eri mu buyinza ng'ejja 1986 kitegeeza nti essaawa zino walina okubaawo difference era kyetwagala muzeeyi essaawa zino twetaaga abakozi baminisita n'abantu bagenda okulonda mu kabineeti babe nga bakozi essaawa zino tulina legacies nyingi nnyo tulina legacy ya Gaddafi bwetwogera ku Gaddafi twogera ku Old Kampala omuzikiti ogwo legacy bwetwogera ku Mandela twogera ku Namboole wadde si yakiteekamu nnyo essente naye twogera ku Mandela Namboole stadium kale kati twogera ku Museveni katwogere ku kisaawe kiri ekyehoima naye nze nakyeneebuuza kyetwogerakoko naye twalibadde nga twogera ku President Museveni nga tulina legacies nyingi zetulaga nze nakyeneebuuza President Museveni bwalirizinga sente because azimanyako tugenda kukola luguudo bwe tubatwadde mu budget sente ne baziteeka ne baziririzinga n'amanya nti oluguudo olwo balukoze bwe wayitawo emyaka 2 ne baddamu ne balusaba yawulira atya kakati awo wali ekibuuzo ekyamaanyi ennyo kati twebuuza President Mr. President gwe twebuuzaako yekka nti abantu bano bakuyitawa okubanga oluguudo balukola myaka 2 mu myaka 2 egizzeeko balutadde era ku budget wetaaga kukolebwa sina myaka 2 guba just nga myezi 4 oba myezi 6 gwe myezi 6 bakola wano oluguudo ogenda odula nga batandise okuba nti bakola batya bafiiringa ate no balifiiringe nga bafiiringa na chorus wabula balifiiringa na ttaka chorus ku ttaka nogamba naye kati planning kibuga kino musajja mukulu oba mwana muto so kakati ekyo nno kyetulimu kubanga tulaba nti abantu bano babawa sente naye sente zino genda okutuukako we ziba ziyise waba wangi nnyo kati zigenda okutuuka nga nawe contractor mu butuufu nga kyolina okubanga kola kintu kitali ku quality Mwana yagamba buli office mwetuzina okuyita olina okwolekayo yabala oluguudo lwa bilioni 10 ngabadde lufunye emitwalo 10 kati contractor ogenda okufuna sente ogenda okumutuukako alina okubanga yateeka mu ddiira abantu nga 10 abagenda okumusemba president okumuwako banga luwa ababeera president mu kutu contractor ono okitegeera kyova olaba amagye gaali gavuddeyo
ajo juzi nga batandise okuba nti basaba ezimu ku nguudo mu Kampala bazikole kyetutamanyi amajengo gazisobola waddeyo gasobola webale nnyo kati amaje gano either bakakonsideringe mu bukiiko buno oba palamenti basobole okuba nti babawa zibidi z'enguudo mu Kampala nga bazikola okitegeera kakati awo wetuyinza okuba nga tulaga nti amaje gano gayinza okuba nga tegayinza kubaamu nguzi nnyingi nnyo ebintu byonna byogenza olaba amaje ge ebikutteko bitambudde webale nnyo ate nekirala kyendowooza nze lwaki kampuni eno eyasuma eyasobola okuba nga ekola ekisaawe kya Hoima lwaki kampuni eyo teyobayo mulimu mulala lwaki tukireka n'egenda etyo kate mu kaseera katono ennyo ne bakola ekisaawe ne bakizimba batyo nga kirabika bulungi nnyo nga makunale era ebimu ku ebyo ebyasobodde okuba nga biweesa ne ku pulezidenti akalulu Mr. President Museveni byabadde bya kisaawe ekyo nti bannamyamizanyo yonna okwetoolola ensi yonna basobodde okuba nga balaba nti tulina we tutuuse naffe tulina we tulaga Akibu akyazimbibwa naye Akibu ono simanyi kontrakita bagiwaani ali ku Lopez ate n'engeri gye bamuzimbamu tenda kunnyumira nnyo pozi nga amaze kugwa tujja okuba nga tumulabira naye suma eyo kampuni eva mu ttaki bagiwa omulimu abasajja sente ze basobola nze simanyi na kumanya oba bida yetuukira butereevu ku pulezidenti n'amuwa omulimu ogwo kasente ziyise emikono mingi ekisaawe kyennyonyi bakiwaddaani ekyembalala ekyembalala ekyeyuma kiri kumbi kuggwa kibulako katono kati ekyembalala kyekigenda okuzimbibwa naye bafulumiza ekisaawe kyennyonyi ekyawoyima ekinatera okuggwa ekyambala kigenda okuba nga kizimbibwa ekyawoyima kino kyo kinatera okuggwa kibulako obutu butatu naye ndaba kiri kye tubaye tusaba kinatera okutuukirira obanga Hoima batadde ekisaawe kyennyonyi kitegeeza kati ku saawa eno bizinesi ezimu zigenda kufaana Uganda just President Museveni kyalina okukola kiri kimu kuddira ministries ezisinga zifulumya kibuga because kiyinza kubeera nga Kampala tetulima naye nga Ministry of Agriculture eri Kampala lwaki tweri wano n'ekirala tulina ministries kati simanyi lwaki ministry ya education ekyali ne sports ezo ministries zombi za amaanyi toyinza kuddira education ogigatta na sports ebimu kyobola abifa kubanga ekyewuunyisa ng'okimanyiko netball team yaffe wano Uganda okimanyi nti etuuka ne ku World Cup etuuka naye tetugikuliriza nnyo tukuliriza football kyokka ate bwe tuba tugezezzaako ne tugenda ne tuba ng'abawaganya ne tukomaawo kati bongerere ku netball eyo netball bagambe nti mu nsi yonna tuli mu bifo 10 ebisooka Uganda mu netball abaana abawala batukiikirira nti mu bifo 10 ebisooka mu nsi yonna ensi yonna ng'otwaddemu za Amerika simanyi zibungereza simanyi zandi tuli mu bifo 10 ebisooka Uganda mu bakyala mu netball naye netball tasosowazibwa nnyo bagambe ebikonde tulina abaana bakuba ebikonde wano ne bagenda ku international otegera naye abaana abo ebikonde bino bamala ne baddawa kubanga Uganda mu sports zonna ezasooka okuva dda nedda kyali kikonde kyali kitunda okitegeera then netudda mu kapiira ebiseera by'Abakim Magumba obitegeera Bakim Magumba abo bagambe nti ne mu AFCON twatuuka mu African Cup of Nations Uganda y'amaanyi nga Uganda ziti 1997 eyo ndowooza webityo bityo nga Uganda tugenda ku finals nani yali Ghana era Ghana yatukubira ku finals tetudanga mu kirabo ekyo akati wano mu sports tugenda waliwo tugambye nti jazz with jajja tugenda kulagawo waliwo omwana yabuziza ekibuuzo nga akibuuza mama Janet kubanga Minister Education ne Sports omwana yamubuuziza nti eggwanga lyattu Uganda tulaba nti ebyemizannyo bino yes bibiri awo naye tebifiiriddwako nnyo nti tuyinza okuba nga tulaba zino sekita ebbiri nga ziri separated education nesigala nga education ne sports nesigala nga sports bakimubuusa ekibuuzo ekyo maama az'amaanyi nnyo era maama yasobodde okuba nga atugamba nti akati twasobodde okuba nga tujja n'enkola eya Hoima ekisaawe kyawedde eya kivumenti esooka era timala kitaka okubanga sports yerowoolezanga yo webale nnyo etagatta kuba ebintu by'okusoma bino birala nabali nsomako ku UPE yakolebwa omwami erinnya lineerabidde yaorganizinga system eyo nga system nnungi era obanga gavumenti egigoberedde naye ebyaddala olw'okuba nti ffe tetugoberera bintu byaffe wano
kati UPE yafa nenga system omusajja ngeri yali agizimbyemu ogiraba webeegobereddwa ebeera nnungi nnyo kati yatuuka neefa lwa gavumenti. Fe kati Uganda kyetwasigaza benchmarking etuli nnyo mugenda okufuna amagezi n'okufuna obwongo n'obukugu okuva mbali abeebala b'ebulaaya n'abasigadde twagenda mu PDM Parish Development Model ne tukola benchmarking ewa mu Japan okitegera mu South Korea actually South Korea tugenda ku benchmarkinga yali Japan South Korea gundi ya PDM yayo lwaki ekola nti balina bu small business obutandikira ewaka kakati mu M7 bagikola yeri bagijjayo nga nnungi nomukujeeta okujja applyinga wano Uganda tebasooka kwebuuza nti mu maka ge tugenda bakola ki because omuntu ajja kujja okusaba akasente aka PDM akafune akatwala akaweseemu omukazi akatwala akongere ku nyumba ye etannagwa ne mu Japan kye bakola gundi alina factory ya sabbuuni ewaka asobola okutunda ku kyalo okwo ne bamuwa akasente ako n'akulaakulanya parish eyo ng'atunda sabbuuni ku sente eki entono nabagenda nti gundi akola kano akola obunzaali nti obunzaali babukozesa naye ne bamuteekamu akasente parish eyo neebeera ng'ekulaakulana ku ekyo. Kakati owulya benchmarking ey'obulimi tugenda mu ggwanga erya Budaaki okitegeera eno South Korea muso gibagattireko twagenda mu benchmarking nga tugenda ku PDM South Korea twagiwola sente twagiwako ne sente ez'obwereere mu myaka gye gyali 19 nga basobodde okuba nga bakubibwa enjega ne bamuweerezayo n'emiwogo balyeko kati South Korea tukyajogerako mu nkulaakulana ogisangawa okitegeera awo wonna kye tuyita Korean Peninsula South Korea more developed mpozo ogata kwali Japan osobola okujoogerako ne South Korea gireete lita ne China awo Korean Peninsula oyo osobola okubanga omaliriza naye kati twagenda okubenchmarkinga era PDM gye yaveeyo n'asobola okubanga adda wano beebuuza ati mwe mwakikola mutamu bwe twawako ne ssente n'ate mwe mukulaakulanya okusinga ffe okuva ku myaka giri parish model iffe amawanga gaffe aga Africa gali best mu kuba nti ffe tuli balunzi tuli balimi okitegeera naye amawanga aga Bulaaya eggwanga erya Budaaki lisobodde okubanga ennaku zino likola litya lyefunira omulimu ogw'okuba nti balimi nnyo balunzi nnyo kati ffe tukola benchmarking ogenda okubuuza abasajja bali ab'e Budaaki abasajja mmwe mukikola mutya okuba nti mmwe ebintu byammwe bibala ate ente zammwe ne zibeera nga nnungi nnyo okusinga ezaffe. You can imagine tugenda okuba nga tufuna ente eziva eri zijje zisobola okuba nga ziwakisa ezaffe tufune breed eri kale ensonga ndowooza tugireke zaaka era tukyali ku mukulembeze w'eggwanga ku wiiki eno ba YouTube abo ba blogger nga bwe twali bayise ba TikToker bagenda ewa President Yoweri Kaguta Museveni ne bamusinkana abantu abasinga byempulidde ku bagenda ebibuuzo byonna abasinga bye baabuuza babyasangayo byonna nga babataddewo ku mmeeza nga bagamba olina kubuuza kino abantu abamu ne bavaayo nga bo nga liri pazo ne bavaayo nga bo beeyogerera byabwe nze muzeeyi mpaamu simanya nalaba ennaku simanya basondera wano ebyenda simanya nga bingi. President Museveni n'akwata biliyoni 5 n'abagamba ba bloggers agenda bateera mu ssako yaabwe miliyoni 5 wetuba tutandikira awo sente zino tezigenda kubeeranga akasikirizo kamwa Museveni buli azifunyeeko onaddamu okukyaza omuntu wa opposition ku gundi ye ku channel yo. Kakati president yabagambye ekintu kimu sente zembawadde nze mukulira okwange yabagambye nti sente zembawadde sizibawadde mu kuba nti mukubirenze pikerere n'ebisigadde awo mwogere kunza mukole mutya nzibawadde okubasiima olw'engeri gye mutunda mu Uganda kuki kusemazingo omulala okitegeera nti Uganda musobodde okubanga mugitunda banga bamugambe nti bamugamba nti jjajjaffe tutunda Uganda okuyitira mu bintu byaffe bino ebya bulijjo tutunda kino tulaga Uganda amakula n'ebisigadde nasobola okubanga makale mbawadde sente ku lwekyo mwongere ddala okuba nti mutumbula Uganda yaffe. Oli ku YouTube
olaba YouTube ndi kuba YouTube ngamba olaba YouTube ngezaako kuba ngenda olumu na lumu ogoberera ku bwolumu YouTube kijolaba ngeri erina ebyo omuntu byasobola okulaba ebweru w'eggwanga kati thank you so much ekyo kirese bulungi nnyo nti YouTube esobola okuba ng'eraga ebyo amazima matuufu teriiwo okitegeera YouTube ezisinga obungi kakati awulisa mwami Museveni be bano gwe manya nti buli mission yonna n'eddiiru yonna ebalwa eba erimu abagezi abagala okuba nga balyako era n'essaawa zino ekyasobodde okuba nga mwami Kasuku era kati gwe tubalange yasobodde okuba nga akulembera banne okitegeera omukulu Kasuku mu kuba nga akulembera banne yasobodde okuba nga asiigira jjajja ekifaananyi ekirungi nti ffe jjajja singa otukolera kino kubanga ffe tulina obusobozi oba okukwata omuzigo ogw'e Uganda tugutunda mu nsi tugamba nti guno omuzigo gwe gusinga mu nsi yonna okitegeera lwaki bakitandika no singa kyatandika before omanyi nti nekitandika before then ku ssaawa eno twali bali tugamba tukwata akamu ne tugamba ya naye ku ssaawa eno lwaki tumala kufuna ssente empowerment eyo bamagitu pawalingamu tulyoke tutandika ekyo kakati ekirala kiri wano nti bano abasobodde okuba nga bagenda okuba akawogo bo bali serious nnyo okusooka okunyaga ng'omukulembeze nakubanga alayira singa omukulembeze alayira agenda kubanga ebintu bidda mu nnomo singa president Museveni akwata sente ateeka mu ssako abagendo zirya munna bagenda basiba kati kino kiriwo ekiti olwedde batandisodde okuba nti bakubagana empawa balase okuba nga beenyola nga beevuma ku nsonga za ssente waliwo yavuddeyo nga ye yatugamba pulezidenti wa tiktoka nti ye Kasuku akulembera baki ba YouTuber ate ono waki wa tiktoka avaayo yatugamba nti essente ezo ife ba tiktoka fa basinga okuba nga tukola tutya fa basinga okuteeka ku Uganda ku map fa basinga okuba nga tutunda Uganda lwaki ssente ezo tebaziyisiza waffe ne baziyisa mu Kasuku kati mind you ebbiliyoni ennya ezo zimasole 5 ebbiliyoni 5 ezo zigenda kuba nga zireetebwa sobola okuba nga ziteekebwa mu ssako eya Kasuku gyasobodde okuba nga ateekawo ne banne bali bagiteekawo jjajja Ichuli yagiteekawo bali nnyo kakati ono agamba owa tiktoka nti bali wakiri batwaleko miliyoni 5 kaba liba jogo nti bo babawe biliyoni 4 8.5 bo bano bakasuku batwaleko just miliyoni 5 zokka it can't happen tekisobola kubaawo ng'ate ono yasobodde okuba nga agenda okulobinga ssente ezo ate n'ekirala Kasuku nti emitawana gyasobodde okuba nga ayingiramu ye gino okuba nti bamafia bali bagenda kuba nga mukuba mukuba nti babakuba bajja kukwata era ssaka eyo basobola okuba nga bakiteeka wansi w'ekitongole ekirala oba omuntu agiddukanya nga wa state house mukubanga bakiteeka wansi we kitegeeza buli ssente yonna obanga bagamba nti biliyoni zigenda kuba 5 ezijja otuuka ku basajja bwe ziza okubanga biliyoni ezi 3 feeno nga tubaja gyabawa 5 naye nga eri ebbiri bazikuba eno abasajja nga bafuna ezi 3 nze nalikoko mu ssente za baakadongo kamu abakadongo kamu abo gye bamaliriza nga beeyawudde ssente zibaawudde bakoze ebibiina ebirala 2 balina kamuta yeyaliwo ku biseera ebyo ne bamaliriza ne bakola kamawu nga bonna abayimbi abakulu abayimba edda bamuzese batta bakoze ekibiina ekyabwe kamuta nayo nesigala nga eri eyo kati ssente nga bwe balina ozifuna tezasobola kubanga zijja kati kikwa kyakuyiga kyekyo gendako ne mbayimbi edikezo esobodde okubanga afuna mu federation nakitegeera nti balabe bawaddeyo ne baproducer abawandiisi b'ennyimba miliyoni 10 zazze 10 kakati nze waliwo mwala we mwagala nnyo muyimbi ate awandiika ennyimba songwriter mwana ali awo alina akasigo mu mannyo muwanvuwanvu ali awo mwerabidde erinnya nja kubanga mujjukira mwerabidde erinnya naye omwana muwala we wakiri singa kubanga amaziga agakabye mangi nnyo singa ate sibamukwatireyo ku ssente kati ekyo kinga kizzaawo kakati ssente zino nga we zasobodde okuba nga zijja zino zonna zisuubira kukola kintu ky'amaanyi ennyo abaana bagenda kwekubako nfuufu but for me mu ideology yange mu bwongo bwange nandibadde nga nsaba Kasuku Mr. Kasuku omukulu oyo asobole okuba nga akola ekintu kimu lekawo legase Kasuku kiba kyetagisa okuzimba office ezaba YouTuber zizimbe ne babloga bonna zimba zi yafeesi oziteekewo yafeesi ezo oziteekemu free internet ostegera nkwateka laptop kange wano ne kamera yange ngende nkolera
ngende kolerawo kubanga tugamba nti fenna kati twagala tukwasaganye tutunde Uganda Uganda tunagitunda tutya mukasuka ebimu byasobola okubanga ayogera yes ensongero teyagala kubanga agireta mu maaso ga jjajja yali agala gyogerako n'amala n'agise eno naye andibadde nga agamba jjajja nti waye jjajja emiwendo gya intaneti giri waggulu nnyo yakyogera n'olwasooka okitegera kyogero lwasooka naye olwo ogwokubiri yasobola okubanga akiyita eminene ng'akiyita mabbali ng'amaze okubanga bagamba nti biliyoni 5 yagamba pulezidenti ziddemu biliyoni 5 soka muleke bannaye ogambye eki omukulu pulezidenti n'aziddamu biliyoni 5 kakati kasuku kyandibadde ng'akola zimba amaka ago ag'ababuloga tobaako g'okugira kujja kubanga amaka gano gaabwe gonoofunamu ofiisi eyo nga gomonitalingira eri gizimbe ebeereyo nga twali atuukayo naye wano osobole okubanga okola kyetuyita hoolo fena tumanyi hoolo z'amasomero kola hoolo nga buli youtuber ina natali youtuber n'abaana b'amasomero ng'aba university beetaaga okuba nti bakola zi research n'ebisigadde kiba kinene nedda biliyoni emu ekimala kiba kinene biliyoni emu ekimala anti biliyoni emu bw'onoogisimbako jjukira nti kati omulimu gwaffe gwakwogera kakati tetusobola kubeera mu luumu emu nga ffenna twogera ano kiribwa kiti tetusobola kubeera mu luumu emu ffenna nga twogera okimanyi nti mulimu n'ebirala nga just zimation n'ebifaanani byokka nga temwogedde tekyetaaga necessary okubanga oyogera just kwata amata ga Uganda nosobola okubanga gateeka ebifaanani n'ogateekako n'ebigambo tegana amata bwe gati gali fresh bwe gati galina ekirungo bwe kiti galina vitamini ono gongera kino ku bulamu n'ogapositinga n'ogateekayo eri amawo nga gaba gabalaba agamba nti ka vidiyo kano akamata laba engeri gye bakamamu ente zaabwe laba engeri gye bakolamu kino laba amata gabeeramu quality okitegeera akati kyetwetaaga kyokka noma nga temwogedde kubanga session zirina okubanga zijja nemugamba kati eno session y'abano abagenda okuba nti basindika kino session eno y'abantu bagenda kubanga oyinza oteekawo bustudio nga bubiri okitegeera bustudio nga bubiri mu luumu obwo mu hall eyo bustudio bubiri obwo tebwetaaga nnyo studio simanyi studio teba y'amaanyi teba nnene studio eyo noteeka bustudio bubiri obugenda okuba nti bagenda kwogereramuko okitegeera kakati netugamba nti biliyoni emu eyo esobodde okubanga egenda mu kizimbe ekyo free internet kakati free internet eyo President walaba nga musobodde okubanga mukola ekintu kino ayinza okugamba nti kale atandika obbeekengera mumba muli wamu no mugenda ne mulobi nga Mr. President twetaaga emiwendo gya internet at least otusalireko ko tukendeereze tusobole okubanga ffe tukolakulanya Uganda tebakulimba nombeera muli wamu tebakulimba nti gavumenti eyinza okubula obusobozi bw'okusindikayo abantu ba intelligence omu tekisoboka era ba intelligence balina okubanga gye bali okitegeera abamu bamanyi tembamanyi bo bajabuzi olwa jabuzi ne laptop ye nga amanyi nti nange ndi blogger najja natuula ye nga aketabu kesi kigenda maaso mwe kye mulina okubanga mukola ku mulama musigale ku mulama gumu gwa kutunda Uganda temuteekamu kintu kirala kyonna okitegeera kino tekigenda okusuula omutindo gwabo ababadde bakolera abantu nekidda kukolera president asikolera president okutumbula Uganda sikolera government sikolera president ekyo kiba kyaffe kubanga eggwanga laffe ate ekibita tugenda kyogera because wakuwa kasente kaffe bakuwa sente zaabwe ekyolaba ekibita bagenda kyogera ogenda kulaba kuyita ku luguudo nateete oluyiteko bulungi nnyo oddere banna Uganda tulina enguudo akyo nakyo kigenda kubanga ogenda kulaba omutindo gw'amasomero nga mubi ogambe bannange ogenda ofuna essomero limu lyoba owaana kati kankubulire kino oluza lwaki abalala ba blogger tebasobodde kuba nti bagendayo obuzibu tulina buli webuti nti abamu tuyita opposition eno mwamusole to say this naye betaganye ebintu biri free babulogo ogenda okukola omulingo akolako nga bakawulira kula nakyewa nze kangende nkole nja simba koleri okitegeera naye babuloga bano abopposition abaayo abakulu mwatuddeko ko wansi ne mugamba nti babuloga tubawa mmeka basobole okubanga naffe batutunda kati babuloga aba opposition kyetuyita opposition ebe ewabula ludda luwabula si luwakana kyotegeeza nti n'aba opposition bafuneyo ba blogger bagende balage kubanga ba blogger NRM besasudde bagenda kukola birungi kali bano balage bibi bano batulage eggwanga lyaffe state eririmu nti Uganda yes wadde mulungi nekyo naye kino kikyali kibi kino kikyali mabega can we implement this can we make the roads better roads okitegeera tomalaga kati Uganda tuyina embeera yakanagweramu eyo okitegeera yensonga gye tuyina who cares
kale nga twagala okumaliriza ku segment eno olunaku olwaleero President Yoweri Kaguta Museveni nga ye ssentebe wa mawanga ageesalirawo agatalina kyekubirira abamu yabadde alina speech gye yayogedde ku lutalo lwa Israeli na Iran talina kyeyagambye nti bonna bantu bange sirabako mu kyamu bonna bantu bange tetubeetaaga ng'olaba kidwaki Museveni bwatyo bwe yayogedde kakati President Museveni era abadde mugezi nnyo obutakomentinga ku nsonga z'abo abakulu kubanga ezo ensonga zaava dda tetuganye nti tetujja gamba nti kasita tebinatuuka wange kijja okitegera kubanga kiba kijja economically kyatuuka dda mu nsonga y'ebyenfuna kyasobola okubanga kituuka mu Uganda tewali nsi etanaba kubanga ekirozaako buli nsi yakirozaako economically kakati kikuhiitinga kitya gwe nga president kubanga essaawa zino ye chairman wa allied countries amawanga agatalina kyekubiira ye chairman wage essaawa zino katogo omukolo gwe yaliko gwali gwakuba nti afutuula oba asiibulula abasiibi mu kubanga abasiibula bali mu state house bazze okuba nti president bawulya ebimuvaamu katoyiza kubanga statement ogikola ate ng'ogikolera mukadde akakyamu mu biseera ebyo kyamate mu bantu abakyamu asimba bantu abakyamu nti babi bantu abakyamu okuba nti bano boyogeramu be bayisiraamu n'enjala yabadde baluma n'ekirala bo kye baagala okuwulira nti gwe president oyogera ki ku ggwanga bwe lyasobodde okubanga liyumbirwa ekiyisiraamu Iran okitegeera bo beetaaga oyogere bw'onoovaayo n'ogamba because oli ku basiraamu n'ogamba nti Iran baji yose ne bagikuba ogenda emitima gyabwe ginnya naye ate bw'onooyogera nti era Iran nungi nnyo tebaali gikubye kati ate abali wansi eno abanzikiriza eya kristo eyanzikiriza abagoberera mu Israeli ate bagenda kubeera sayidi agenda kunyiiga kakati president yabadde alina okubeera neutral era mu kubeera neutral yasobodde okubanga akugira ensonga nakugamba nti amawanga ago ze twatulako ko nago naye ne mbagamba ekintu kimu nti mwenna abalwana oba mwenna abateeyagala mwenna muli bitabo ebitukuvu basobola okuba nti babawandiika natugamba nti bapasians mwebali mulimu abayudaaya mulimu n'abalala ostegera yasobodde okuba yenga akituwa wati mu version ye mu Bible engeri gyagobera Bible abalaba nti mwebale nnyo agamba nti mwenna muli supposed okubeerawo we muli kuba Katonda yasobola okubanga bateekawo we muli n'akibalekera nga kiri hanging wekito yasobodde okubanga kikola bulungi nnyo nti lwaki tewalaze erudda lwa teweekubidde nene mabega President Museveni bwe yagendanga mu Israeli ng'Omuyisirairi omanyi ye abadde ku lukalu lwa Afrikaano ng'abazannya buzannyi survival of a fittest agenda mu Israeli n'ayogera n'agamba Omuyisirairi nti bundange nze nkumanyi era ku Bible wenkusomako bwendi nkulaba kati bwagenda mu Palestine wa Palestine ngagamba kakati njeetaaga wa Africa omukulembeze wa Africa ono atisi asobola okubeera ku side yange nga naye agamba nti munnange sigenda gamba nti omusajja mubi naye ate naawe oli musajja mulungi kati gwejjukira mubazi ye mubazi ambasada w'eggwanga erya Iran olunaku olw'ejjo yasobodde okubanga ayogera n'agamba nti njagala nnyo atirisita amawanga nga gano naddala Uganda pulezidenti waffe oba pulezidenti w'eggwanga lya Uganda nga bwakyogera akuliye chairman w'amawanga gali agatalina kyekubiira aveeyo ayogere ku nsonga za Iran aveeyo ayogere ku batujju b'eggwanga erya Amerika n'agamba nti aveeyo ayogere ku bazionist abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri yasobodde okubanga avayo kubanga agamba nti aveeyo kubanga akyogerako yabadde kosani ng'alina emotional nnyo mu nsonga ezo era toyinza butaba emotional kubanga eggwanga lyo limu kuba nti abantu bo kati gwe bala mu bantu bonna 1,339 abasobodde okuba nti essaawa zino bakaturipotinga nti bafu mu ggwanga erya Iran mulimu ne basenga abe ne bajjajjawo babaganda obakali mikwano gye mwebali toyinza butaba emotional okitegeera yasobodde okubanga akyogera but ekirala kiri wano nti emboozi essaawa zino enyumizibwa ya drone okitegeera nti drone zasobodde okubanga zijja ne zikuba wire engoma ne zikwata ne Sultan M23 spokesperson omwogerezi East Africa ne zikwata n'omukulu Sultan Makenga ne zimujjambula mu bwensi kakati olaba bakwata drone zirumba omukulu supreme leader asinga obukuumi obusinga wa president bwa Africa tayimuzi ne bamujjambula mu bwensi buno kati gwe mu ssaawa zino abatonga bakyali mu emotions kubanga jjukira America ina emotions zaayo essaawa zino
Iran ena emotions esawa zino, Israel ena emotions esawa zino. Kati goveyo gere ku nsonga zo gadoni ziri mu East Africa. Era ku mukolo gulyo gwa Thanksgiving katukagateko. Tebasobodde kubanga wala wa CDF mu kifo kye kimu ne president. Era kusobodde bakikola nga CDF abeera nnyo ku mikolo gino egy'amagye gyonna CDF abadde ateeka okubeera ku mukolo gwa president. Osegera ne kuno bagambye nti mutabani sigala gy'oli nze ka ngende embeereyo bwenki nzekka eko kubala. Kati president agamba nti ati wemba ngenda azekka mutabani asigale. Tetulina kubanga fena tuli mu kifo kyekimu kubanga bayiza okwetaka drone yako kubanga naso tulina drones za mirundi ebiri. Tulina drones ziri ezitambulira mu bbanga ezikuba zina zimizairo. Tulina ne personal drones gye bakutumira obutumbizi kati gwene egeze kuzaaka egenda kulondola zaaka yekate gwegenda okubayina. Muli basatu mutambula mwena muli wamu ngejja kuba muggoweka nejja kujja kuba specifically zaaka emugyewo. Kale zaaka tugenda okutandikira ngenda kuba tukomawo ku gafe bunaayira tetulabe ku lutalo lwa Iran Israeli saako na America tovaawo komawo.